okyali mu budde mukwano gwange obwa waka wano ku lutimbe olwa Kals TV. Omulimu omukulu gwakutuusaako waka nga bwe weetaaga okubanga bwotyo mukwano gwange omufuna. Kati ebyo nno nga tubitadde ku bbali, nsaba nkutwaleko munda mu ggwanga erya Syria tumale okutunuulira abasajja b'eggwanga lya Amerika olyagamba nti baayagalizidde embazzi ki bwe yagaasudde era omupango gwabwe gutandise kati okubanga mukwano gwange gukwatirayo ddala. Omupango gufaanana gutya? Bingi bejja okuwulira munda mu ggwanga erya Syria batandika okubanga beesonsa amagye ag'eggwanga lya Syria, batandika okubanga beesonsa abalwanyi ng'ekiruubirwamu byonna ye musajja ow'eggwanga lya Amerika naye okutandika okubanga asitula ebyuma ayingire mu lutalo butereevu ogezaako okubanga bw'ati akuba n'okwagala okubanga anafuya amagye ag'eggwanga lya Syria kubanga ebbanga ly'omala ng'okimanyi nti waliwo olutalo naye ate waliwo anyegereza abali ku luddalo gwe lw'owagira. Bw'omanya nti gundi yanyigiriza abange oteekeddwa okuba ng'osala amagezi aganaamutema entega asobole okubanga bw'atyo asalamuko kasipiidi. Kati butuuse nno obudde buno olowooza omusajja omumerika atasitudde ndege tagenze na bombi nga nate mukwano gwange amaterekero g'ebyokulwanyisa by'abasajja? Tuli mu lutalo munda mu ggwanga erya Syria gye tulaba amagye ga Assad nga gakubagana n'abasajja ba Hayati Tahrir al-Shami abatandise kati okubanga bafuna sapooti okuvaako nate n'embalabba y'abalala nga ne bannaffe ab'eggwanga erya Ukraine nabo twabalabye dda nga beegasse mu lutalo luno. Kati munnange tubadde tulyawo laba omusajja ow'eggwanga lya Amerika bw'atugambye nti ye atulabye waliwo ebyokulwanyisa ebibadde bigenda okukozesebwa okulumba beesi yaffe naffe ne tusalawo okubanga tukola strike against the imminent threat in Syria. Fekasa tumala okukakasa nti kino nno kifuuse kya bulabe kino bagenda kikosa okugezaako okubanga batulumba olwo tuba tulina okubanga tujjayo ebikola ne twambalira ekyo ekyobulabe ekiba kiteekeddwateekeddwa okubanga kijja okukosa eggwanga lyaffe erya Amerika. Kati na Amerika ekkiriza ng'olutalo mukadde kano bw'emaze okubanga yeezannya paati eyaayo era n'ebyesamba ng'egamba tetuyingidde mu lutalo tetuli kitundu ku katuubagiro kati oba akanyola bikya mu ggwanga lya Syria wabula ffe omulimu ogwaffe gwakwerwanako senga tuba tulumbiddwa. Abasajja nno bakugamba bino we bijjidde embeera ng'eyongedde okubanga etaamira ddala mu ggwanga erya Syria ng'abasajja bakulu bano mukwano gwange abayeekera bagezaako okwadivansinga against government position is so nga ate n'amagye aga gavumenti gongedde okuba nti gafuna sapooti ne bakiyambi kati abavuddeyo okweyama ne bagamba ekyo tugenda kikwasaganya ABCD. Kakati wuliriza, Pentagon yakasiza neegamba tukoze strike against military assets mu kitundu eky'obuvanjuba obw'eggwanga lya Syria watulabye ng'abasajja bakulu babadde batambuza ebikompola nga baagala okulumbagana bases zaffe. Omwogezi wa Pentagon bamuyita Pat Ryder ategeeza abamawulire, the US military struck weapon systems including rocket launchers and tank that presented a clear and imminent threat to our forces in the area. Tusobodde ffe ng'abeggwanga lya Amerika okubanga tukola ki? Tukubye nate mukwano gwange weapon systems ebyuma ebyo ebiyamba okukanyuga missiles n'okukanyuga mukwano gwange ebikompola tubikubye. Mubaddemu rocket launchers ezo zituzimaliriza, waliwo ne tanka naye tusobodde okubanga tugikuba. Bino byonna nga ffe tugenze okubistadinga nga tewali kubuusabuusa bibadde bigenda kuteeka nate ebyokwerinda bya bases zaffe mu katyabaga y'ensonga lwaki tugambye katusi tule ebyuma tubimalirize. Abasajja b'eggwanga erimanyiddwa ng'erya Amerika batuuka okubanga bakola kino ng'oledde waliwo embeera eyoleka nti ebitundu ebirinaanye bases ez'eggwanga lya Amerika ye wali abasajja bo bwe batuuma ba Syrian Democratic Forces abeeteekateeka mbu okulumbagana amagye aga Assad. Ekyo nakikulazeeko n'olunaku mukwano gwange lwabadde lwa Mmande ne tulabanga abalabbayi bano Amerika beetembeeta bateekateeka okuggulawo fronti endala. Jjukira nti bali aba Hayati Tahrir al-Shami bo fronti eyaabwe eri mu bitundu eby'omu mambuka g'obugwanjuba obwa Syria ewali ebitundu Aleppo, Hama, Idlib kati ne bana ba Syrian Democratic Forces baayagadde okuggulawo fronti mu bitundu ate eby'obuvanjuba obw'eggwanga lya Syria. Babakubye babatuuzizza akakazito kabadde k'amaanyi obutabaganya kwenyenya era obutabaganya kutondawo nate fronti endala era bwetyo Syria n'etuuka okuba ng'etambuza amagye gaayo ebyokulwanyisa n'etwala ng'erindiridde
okufafagana ne bano eremebwa omwaganya gonna wagezaako okuba nti bamuvinga nate okuyingirira amatwale amalala. Kiteeberezebwa okubangagana amagye ga Syria ssaako n'ebyuma nga bw'obitegedde ebyagenze okubanga bifafagana ne Syrian Democratic Forces ate nga bye byomusajja ow'eggwanga lya America byatanudde okubanga alumbagana nga yeekwese mu ky'okugamba nti abo bagenda kufuuka babulabe eri bbeese zaffe, wabula nga kino bakikoze ogezaako okutaasa abayeekera bano aba Syrian Democratic Forces omumerika yennyini baamanyi nti baatembeeta era bakimanyiridde ddala nti bali mu mukwano ogw'amaanyi ddala. Kale n'ebikwekweto ebifaananako nga bino abyongedde okulezinga questions about how the US may respond and whether it could become entangled the conflict kubanga orido America mu ggwanga lya Syria eyo gy'aniigenera ajabira nate obugagga bw'eggwanga. Kaakati olutalo nga luzze enseese eyongedde okubanga etunuulira okulaba America egenda kubanga bw'etyo ekolawo ki. Patrick Ryder omwogezi wa Pentagon yagamba the attack was in response to a rocket launch that fell in the vicinity of military support site. Ntife okudde okwanukula basajja bakulu abo nga waliwo ebikompola ebikanyugiddwa bino nno batugamba byatu tuse n'okubanga bigwa mu matwale agalinanye bese ezaffe naye nga nenga ekituufu kiri nti tetunnabakakasa who was operating the weapons bibadde byani awo tetunnamanya naye nga tukimanyi nti Iran backed groups wamu n'amagye ag'eggwanga lya Syria tugamanyi nti mu bitundu ebyo mwegali bwati wa Pentagon bwagambye. Kyekiri kye nkugambye nti bana ba Syrian Democratic Forces abayeekera abayagadde okuba nti baggula front endala ate nga America yebatembeeta be bali mu matwale ago era bano babadde bagezaako okubanga baggunda ati n'omumerika n'ajjira mu kirimba ekyo mbolwa abadde baagala otulumba naffe ne tugenda ne tubabalula. Omwogezi wa Pentagon yayongedde okukiikaatiriza the action is not linked to any broad activities in northwest Syria by other groups. Tekirina kakwate konna kino kye tukoze kweyo embeera gye tuli eri mu matwale ago kati kiri kye nkugamba nti abasajja bakulu bano aba Syrian Democratic Forces abaagala okubanga batonda front endala era abalumbye ne ku magye ag'eggwanga lya Syria ono kyayagala okubanga bwatyo yeegaana nti kirina kakwate n'ebibinja byonna ebyabalwanyi ebiri ebizuganya Assad nedda awo nno tukyali olunaku olwaleero. Wabula era olunaku olwajja ku lwokubiri budde bwabadde bwakawungeeze gavumenti ya Damascus yavuddeyo n'erumiriza abasajja ab'eggwanga lya America of providing air support for the Kurdish dominated Syrian Democratic Forces. Tubalaba mugezaako okuyamba abaana abo abadde baagala okupushinga against our villages ziri mu Euphrates River okulirana Deir ez-Zor. Bano bafunye support okuva mu ggwanga lya America okumala emyaka egiwalirako ddala nga beekwese mu ky'okugamba nti balwanyisa Islamic State naye ng'ebyaddala bali ku byabwe birala nnyo. Amawulire ga Al Khabariya gano nno nga gafulumira munda mu ggwanga erya Syria galipootinze nga wabaddewo okukubagana wakati w'amagye gano ag'abayeekera abo wamu n'amagye agavumenti y'eggwanga erya Syria naddala mu kitundu kye bayita Tabiati Jazira nga ekiruubirirwa abasajja bakulu bagamba b'eggwanga lya Syria kugobaganya balabbayi bano abadde baagala okukulyetingawo nate front endala wabula mbu ate omumerika n'atuuka okukola intervention okwagala okubanga bwatyo n'abakavalinga. Ndowooza obitegedde America bw'eyingidde mu ddwaliro nzikankusiima olw'okuba nti ogoberera olutimbe mukwano gwange olwa Kals TV.